Tubalamusiza mwenna abalabi baffe oli ku Expo TV amannyo omwana soda. Olwaleero vibe nafunafu olw'okuviirwako mwannyinaffe. Tuli ku mutimbagano buli wamu subscribing osiyalinge. Aba El Shaddai bo batambuza sente zeetolooza eggwanga lya tulino lyonna Uganda. So ba inboxing bakutambulize sente n'obwesigwa ate zituke gy'oyagala nga bw'ozisindise. Olwaleero ndina omukulu Kabaka Mwanga. Soka ombulize kuba kulaba ku Expo. Abanda wa kwa Expo TV ndi muna kuwavu. Lwa nsonga twa mkama ya tujie kwa mwanyina fe Asia. Asia ya fude na ye yonteke kaya mkama katuonda amauli ya gatu se ye uo gatu se amauli ya gatu se kwa kumacha na ye nsose kwesi kamunga kare ngamba si chitufu. Ngolo zabali mu comedy. Na yada ngenzo kwetegeza nga dala chitufu. Shewa ngambie? Chitufu. Na ye? Baga na muzika saidize wa feyo Masaka Lodi. Bwe watyo. Mwana we wa mwe. Mwana we wa feyo. Na ye? Nyongero gumia familia ya Asia. Wauli deko te ya food de kubache mbanyo weda mauli nsonga zono zigoverila. Na vi uli deko mbu baade aliyada inebwa kuchenda. Akati ebwa abasawo ne bamukola ko bamutereza urunji olumaze nafa bambi bwatyo boba kati boyinzo wa family ye naba wagizade bamwagala ngaku abadde bamwagala nasubize te wali naye nyongera bagu myomanyi singa abantu katondolo yalinga atwala abantu basi walinga tusolo kawa namuza singa abantu bangi kunsi kuwango ogina notuka kuumbei. Nisha mazima na uwa amaziga tuka ina. Okaba. Wala baba kaba na uwe. Wala baba kaba na uwe ni kato ninyo na nyongera kuwa gumia. Familia ya Asia. Mwaka majaba gumie. Mama, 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 mama tacha tegira. Mama tabi tegira. Kaba muka mama wa Asia. Kisoboka kubanga. Biva ona Mkama wacho wea saze. Wete wera likiride mkubane Asia na yaba dewa amani nyoko TikTok. Na wade wa amani nyoko TikTok. So nange nalawa ko. Ne bawe. Charles. Bawe Charles. Na mula wako mga baina kazanyo kwa wazani yao. Baina kare ka comedy. Kali ngawe ka comedy. Oka ugena kato bulila mwoko. Kali ka bitoke na msaji agamba papairasa. Asi ya mgawe witoke nawe. Binda ko, okumuka mbapapa ilasa, asi ya yabuza chari cheche. Ya mbuza. Kale bali mmoto kanga watama. Kache, nebasa anga witoke. Na mbuza chichecho. Komu saaja dati zikolo jipapa ilasa. Ko asi ya, atisinga chari wadechi soboka. Wandizeyo no osoma. Naenga, nyonge rogumi ya familia ya asi ya. Adee chari sito mgumiza mkubawe. Kalisi mkama akugumye omoyo gwa Asia mkama akulamuze kisa musibe bulungi mweraba abyebya bigambo bya Kabaka Mwanga tumunonyeza naye abeko kyayogera kuba Asia abadde mu mbeera ze zimunono naye abadde wa amaanyi nnyo ku TikTok wadde obudde buno ani agulina obudde buno bwagulina TikTok nzenji kutte ne bugugi yugumya naye Mwanyi naze Asia tubude kumaso. Abagala okuzika enteka tekano ku Expo twazitegeddeko bagenda muzika Masaka eyo bagenda muzika so abasobola ogenda musobola ogenda ne kitalo nnyo abamba de mugamba bya stunt ne assistant Asia yafudde yatwaliddwa kunaku lwa Mande tamaze yo banga deni yali awo natandika uliranga muluto mu muluma uyawulianga mu muluto mu muluma natandiko zile mmere ne kyewunyisa abeewaka kuba Asia fena tumumanyi muntu wa byakulya nnyo era aba yakatuka mu kafaso kanagamba anko njagala chips muli wa chips talina kyakulya kyasobola zira sobo yazile mmere abantu bagamba mbeera akyeno nasoka mtu ako kadwalira akasoka bamutusa kadwalira akasose mbusikani bakoze kifuba waggulu ate nga tumanyi kizibu kyabadde no wansi mu lubuto mu byenda kati mwanyi na nawa amagezi bamwongerewe bamutusize mulago ne bamusikaninga okebira ekibu ekyenda kye ekimunga kiriko ebbwa nga yeetaaga operation mu bwangu n'embiro operation yagigenzeemu bulungi era n'agivaamu bulungi ne mwanyi ne yamutubaddeko era abamwamulideko yatugambi nga bamutwala mu operation yasose n'asaba amazzi n'emmere endoza ne batabifaako
bamuyingiza munda bamaze omukolako nadda engulu bulungi nnyo nga mulamu weyamaliriza nga yakadde engulu bwati aliko oxygen n'atandika okusabaera still yabadde asaba naye nga takikkirizibwa kubikuwa nga wakava mu operation ne bagaana awo n'amaana kakana naye ng'alwana okwesigaku oxygen kwabaddeku oxygen zagenze owera ssaawa 10 ez'okumakya nga zembuyaga ezikasa engoye so wekumire ku expo amanyi omwana soda ntamba ne muganda wange abe mukama abatukumire Expo TV to the world.